mbanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebale abakuumye n'abalabirira, erinnya lye ettukuvu lyebazibwe era liweebwe nnyo ekitiibwa. Mbanirizaako mu kuyiga kwe tugenda okutwalira ddala ebbanga eddene eri abo abatugoberera nga basinziira ku mutimbagano live ku YouTube, abali ku Facebook, ate nammwe bakuŋŋaanye wano olwaleero. Tugenda kumala wiiki 6 Mukama bw'anaaba nga atuwadde obulamu n'obusobozi, nga buli Friday tubeera wano okuyiga, era nga tugenda kukwata ku by'okuyiga ebiri mu kitabo kya Danyeri ku luno okuva ku ssuula ey'omusanvu okutuuka ku ssuula ey'e12. Era tugenda kutwala obudde bungi nga tunnyonnyola ebyawandiikibwa ebyo, era nina obukakafu nti Mukama agenda kutukolera ebikulu n'eby'amaanyi nga tuyiga ebigambo bino. Kigambo ky'obunnabbi twayagala tukiteekeko essira, kubanga twetaaga nnyo okutegeera obubaka obwo, kubanga businga nnyo okubeera obw'ekiseera kyaffe n'okusinga ebiseera ebyayita. Olw'ekyo obubaka obufaananako bwe butyo Mukama aba atusaasidde ntuba nga tugenda kubuyiga, kitugwanidde okumwebaza. Mbeebaza nnyo ddala kubanga mmwe muzze olwaleero, era nsaba ate n'omulundi oguddako twongere okutegeeza bannaffe abalala bangi babeere nga bajja okutweyungako mu kuyiga kuno okwa buli akawungeezi aka Friday nga tuyiga obunnabbi obw'ekitabo kya Danyeri essuula ey'omusanvu olunyiriri ennyiriri zonna ne tugendera ddala paka ku ssuula ey'e12. Tugenda kuyiga bingi, tugenda kuzuula bingi, tugenda kutegeera bingi, ate nga mu byo mulimu ebyokuyiga eby'amaanyi ebigenda okuzimba obulamu bwaffe, okubunyweza awamu n'okubuteekateeka ku lw'obwakabaka bwa Katonda. Danyeri nga ekitabo kiteekebwa mu ttuluba ery'ebitabo eby'obunnabbi, prophetic books, era mulimu obubaka nga ddala ddoboozi lya Katonda eryogera eri abantu be mu mulembe guno. Olulimi obubaka obw'ekitabo kya Danyeri mwe bwawandiikibwa, naddala essuula ey'okubiri, essuula ey'omusanvu n'ogendera ddala paka ku ssuula ey'e12, mulimu olulimi olukusike kye tuyita apocalyptic language, oba olulimi olulimu obubonero, naye nga obubonero obwo bujjudde amakulu mangi eri abo abateekwa okubumanya awamu n'okubutegeera. Olulimi luno oluwandiikiddwamu ekitabo kya Danyeri luleetera omusomi w'ekitabo kino okutandika okwebuuza ebibuuzo, lwaki Katonda bwe yali nga yolesa Danyeri yamwolesa mu bifaananyi n'obubonero. Naye tukimanyi bulungi nnyo nti ekitabo kino ekya Danyeri tekirimu bubonero bwokka, wabula essuula esooka paka ku y'omukaaga bw'ogyeko essuula ey'okubiri byafaayo, era ennyiriri ezo oba essuula ezo zoogera ku byafaayo by'obwakabaka obwafuga mu mulembe Danyeri we yabeererawo. Era mu mirembe egyo gye yabeererawo, omwo mwe yafunira ebirooto awamu n'okwolesebwa okw'enjawulo okwakuŋŋaanyizibwa ne kuwandiikibwa mu ssuula ezo ey'omusanvu okutuuka ku y'e12. Tukimanyi bulungi nnyo nti ekitundu ekyokubiri eky'ekitabo kya Danyeri kye tugenda okutwala obudde nga tulowoozaako era nga twogerako, era bwe tunaaba nga tuyiga ebigambo bino, njagala okubategeeza kitugwanidde okusooka okutegeerera ddala omusingi gw'ekitabo kino, olwo tulooke tutuuke mu kunnyonnyola obulamu obubonero bwakyo nga butegeerekeka bulungi.
mukimanyi bulungi nti mu ssula esooka eya Danyeri gye tutajja kusoma etulaga okulumbibwa kw'obwakabaka bwa Isirayiri oba Yuda mu kiseera eky'obufuzi bwa kabaka Nebukadduneeza. Nebukadduneeza yalumba Yuda n'okutuusa lwe yazikiriza ekibuga Yerusaalemi emirundi 3. Era mu mwaka ogw'olukaaga-mu-ttaano ng'ebula emyaka 605 Yesu azaalibwe, yalumba omulundi ogusooka. Teyazikiriza kibuga, naye n'atwala abawambe abalowoozebwa okubeera ab'omugaso era ab'omuwendo eri obwakabaka bwe. Naye era yakomawo oluvannyuma lw'abakabaka abaali balekeddwako nga bafuga okutandika okuwakanya obwakabaka bwe n'okugaana okuwayo emisolo. Era mu mwaka ogw'597 n'akomawo omulundi ogwokubiri, n'akuba Yuda n'ajjako ne kabaka aliko. Naye era n'akomawo era mu mwaka gwa 586 BC n'akuba ekibuga Yerusaalemi ku luno n'akyetooloola n'okukisaanyaawo n'akisaanyaawo n'akireka nga matongo. Naye buli lukuba lwe yakubanga ekibuga kino abawambe baatwalibwanga mu Babulooni ng'ossizzaako era n'amasaza amalala okuyambako ku mirimu egy'obwakabaka buno. Naye Danyeri gwe twogerako y'omu ku abo abaatwalibwa mu lulwano olwasooka mu mwaka nga gwa 605 Yesu nga tannaba kuzaalibwa. Danyeri atwalibwa mu bunyage e Babulooni ku myaka nga 17. Olw'okuba nti baali balemeddwa okukola ekitundu kyabwe n'obwesigwa, era nga balemeddwa n'okutwala Isirayiri ey'omumambuka ng'ekyokulabirako, kubanga mumanyi bulungi oluvannyuma lwa kabaka Sulemaani obwakabaka bwa Isirayiri bwakutulwamu ebitundu 2. Ebitundu ebyo ebibiri ebyakutulwa mu bwakabaka obwo mwe mwali Isirayiri ey'omumambuka ate ne Isirayiri ey'omumaserengeta. Ey'omumaserengeta ye yayitibwa Yuda. Ab'omumambuka baatwalibwa mangu Abasuuli ne bawambibwa bwe baasalawo okugaana okuwulira Katonda ne bannabbi be mu mwaka gwalinga gwa 722 nga Yesu tannazaalibwa, ne batwalibwa mu bunyage Abasuuli. Ne wayitawo emyaka mingi nga Yuda ekyaliwo egyali gikunukkiriza 10, naye nabo ne bagaana okuwulira Katonda. Naye nabo ne bagaana okussa ekitiibwa mu bannabbi be. Era bwe baagaana okuwulira Katonda n'okussa ekitiibwa mu bannabbi, gamba omu ku abasinga okutegeerekeka yali ayitibwa Yeremiya. Bwe baajeemera eddoboozi lya Katonda, nabo ne boonoona nga bannaabwe bali ab'omumambuka. Okutwalibwa mu bunyage baali tebasobola kukyewala. Bwe batyo batwalibwa mu bunyage e Babulooni wansi w'omukono gwa kabaka Nebukadduneeza, kubanga okubeerawo kwabwe nga bamanyi Katonda kyali tekibafuula ggwanga lya njawulo. Tebaali na njawulo yonna n'abantu abalala. Katonda yali abawadde buwi mukisa ogw'okumutegeera okusooka amawanga amalala gonna, nga bwe nkiddiŋŋana bulijjo eri abantu b'enjigiriza mu by'okuyiga bino. Era nga Molodokaayi bwe yagamba Eseza bwe yali mu lubiri e Susa nga bagenda okusaanyaawo eggwanga erya Yuda lyonna, ekiragiro nga kimaze okuyita era nga tekikyayinza kukyukakyuka. Molodokaayi n'agamba Eseza, tolowooza nti gwe Eseza ali mu lubiri olina enjawulo yonna n'Abayudaaya abalala abali ebweru waalwo. Bw'onaagaana okukola ekitundu kyo, Katonda ajja kuyimusa omuntu omulala akikole, naye gwe n'ennyumba ya kitaawo tolowooza nti onaawona bwe banaazikiriza Abayudaaya. Tolowooza nti olina enjawulo yonna n'abantu abanywa enjaga oba abanywa omwenge oba abasamira oba abeeyisa mu mpisa ez'obutatya Katonda abakwetoolodde. Mulina omusaayi gwe gumu, mulina ennyama y'emu, bye bakola naawe osobola okubikola. Katonda bw'akuwanga omukisa n'osooka okumutegeera, okkirizanga n'akufuula ekkubo n'ery'okuyamba abalala naye okumumanya. Abayisirayiri tebaali na njawulo n'amawanga malala,
wabula katonda yasooka kwebikkulira bo olw'ekigendererwa ayite mu ggwanga eryo aliyigiriza okusinza, aliyigiriza amateeka ge, aliyigiriza ebiragiro bye, akole nabo endagaano, asinziire mu bo, ategeeze amawanga amalala nti yagwanidde okusinzibwa. Ekyo nno katonda bwe yakikola gye bali mu kifo gy'okutuukiriza obuvunaanyizibwa obw'okukola ekitundu kyabwe, kubanga Mukama abalonze, baabusuula busuuzi ne boonoonekera mu kulondebwa Katonda. Enkomerero ya byonna ne kiba Katonda ateekwa okubajjawo abasaasaanye, agende nabo mu mawanga amalala gye baali bagaanye okulaga, yeerage ndi ye Katonda afuga eggulu n'ensi. Naawe Mukama akuyise mu mulembe guno okuba nti mu kika kyewammwe gwe wasooka okutegeera enjiri tekikufuula wanjawulo kuva ku bo. Okuba nti ku mulimu gy'okolera gwe wekka gw'amanya amazima tekikufuula wanjawulo kwabo b'okola nabo. Okubanga mu kika kyewammwe gwe wekka gw'amanyi bino tekikufuula wanjawulo okuva kwabo abatabimanyi. Naye kikuteeka buteesi mu kifo eky'okubeera omukutu Katonda mwana ayita okulokolera abalala. Era bw'otakola kitundu kyo, nkukakasa tosobola kuwona kuwaŋŋangusibwa. Bano ne bawaŋŋanguka. Katonda nakkiriza kino kibeewo. Oluusi okuyita mu biseera ebizibu eri ebikaluba, Katonda akola omulimu gwe. Enteekateeka y'okubatwala e Babuloni, muyo Katonda mwe yali agenda okuyita, kubanga baali baganye okukozesebwa Katonda, kyava akkiriza bagende e Babuloni. Yeerage yekka ndi ye Katonda wakati mu bakatonda abalala abasinzibwa. Yeerage yekka nti ye yakuwa omuwanguzi afugira wakati mu baana b'abantu. Yeerage yekka nti ye kabaka wakati mu bakabaka. Kino yali agenda kukikola ng'ayita mu buwaŋŋanguse bwabwe. Enteekateeka za Setaani zaakola okuziyiza omulimu gwa Katonda, ate Katonda zaakozesa okugutwala mu maaso. Mukama taziyizibwa wabanga anaakola omulimu gwe. Eggwanga lya Isirayiri Setaani yalittattana n'alifuula eggwanga erikyakyegombesa. Bannabbi ne batuuka ekiseera ne boogera ku ggwanga lino nga bagamba nti Isirayiri yeegase n'ebifaananyi mumuleke. Naye Setaani newankubadde yalyonoona nnyo, ne libanga ne Katonda takyegomba kuyitibwa Katonda waabwe, mu ekyo Katonda ate mwe yasinziira ate okugenda okwebunyisa mu mawanga agatamumanya. Olwekyo okugenda kwabwe mu bunyage kiri justifiable. Katonda yalina ensonga lwaki yakkiriza kibe. Waliwo ensonga nnyingi nnyo lwaki bufaanana nga bufaanana. Waliwo ensonga nnyingi nnyo lwaki Katonda akkiriza ebintu ebimu bibe nga bwe biri mu bulamu bwo. Bimu by'amaziga, ebirala byeraliikiriza, ebirala bimalamu essuubi, ebirala bikukaabya ne weebuuza n'ebibuuzo. Naye mu buli nteekateeka yonna Katonda gy'akkiriza okukuteekamu, kebe ng'efaanana etya, muyo munda Katonda aba ayinamu ekigendererwa eky'erinnya ly'oggulumizibwa. Haleluya! Obeeranga mugumiikiriza. Olw'ekyo obubaka obw'ekitabo kya Danyeri obwo obwawandiikibwa mu lulimi olukusike olw'obubonero awamu n'ebifaananyi bulina ensonga lwaki bwe butyo bwe bufaanana. Katonda teyayolesa Danyeri bubaka bufaananako nga buno bwe tugenda okuyiga, kubanga yali ayagala bubeere buzibu nnyo okutegeera. Nedda. Nti oba yali ayagala buleme kubeera bwa mugaso eri abanaabusoma, ate yali tabutukwese litayagala tubutegeere. Ensonga lwaki obubaka bwe tugenda okuyigako obwa Danyeri essula y'omusanvu paka ku y'e12 bulimu obubonero bungi, etegeerekeka bulungi ate y'amazima. Nti Katonda yakkiriza obubaka buno bufaanane nga bwe bufaananira nga bw'obusoma. N'osoma ku ndiga, n'osoma ku mbuzi, endiga eyayina amayembe 2 erimu ne likula okusinga linnaalyo, n'osoma ku mbuzi nerwanagana n'endiga, n'osoma ku ngo, n'osoma ku mpologoma eyayina ebiwawaatiro 4 ne bimaanyulwako, n'osoma ku ddubu n'ebirala. Olulimi olwo Katonda akkiriza mwaba awera Danyeri obubaka ku lw'ensonga nti abo abaali batateekeddwa kufuna bubaka buno baali si baakutegeerera ddala kiki Katonda kyagamba Danyeri. Ekiseera Danyeri we yali ng'ali mu lubiri ng'awandiika ebiwandiiko
ebiyinza okutuukibwako buli muntu oba ng'ajja kufa era nga bwe yafa naye nga byakusigalawo bikola amakulu n'eri abo abaliwo mu kyasa ekyabirimu ekimu kyali ky'amagezi nnyo Katonda okuleeta obubaka obufaananako bwe butyo mu bubonero. Era Katonda akozesa obubonero okuwa Danyeri obubaka buno kubanga yali ayagala okukuuma obubaka buno okutuuka ku ffe abasinga okubwetaaga nga tebutaataaganyiziddwa nga teri yadde n'alowoozezza tibwetaaga n'okukwatamu kubanga bw'osoma obubaka bwa Danyeri okuggyako abateereddwako omwoyo okubutegeera bulabikira ddala nga amakulu matono. Kyova olaba nti waliyo school of thoughts nyingi oba endowooza ez'enjawulo ku bunnabbi nyingi naye nga n'ezimu zigamba nti ebyo bya maaso nnyo nga n'abalala bagamba ebyo byayita dda. Batuuka ku kwogera bwe batyo kubanga basoma olulimi lw'ekitabo kino lulabika nga terutegeerekeka. Lwekyo bw'olaba olulimi lw'ekitabo kya Danyeri nga lufaanana bwe lutyo Katonda alina ensonga lwaki bwe yali abikkulira Danyeri yamubikkulira mu lulimi olwo. Yandibadde asobola okumuwa obubaka butereevu kye tuyita classical prophecy nga bw'osoma obubaka bwa Yeremiya nga bw'osoma obubaka bwa Yona nga bw'osoma obubaka bwa Nakkumu ne Kaabakuuku ng'ebigambo bitegeerekeka bulungi. Naye Katonda akozesa apocalypse oba olulimi olubikkiddwa naye nga lulina kye lubikkula akuuma obubaka bwe nga tebutaataaganyiziddwa nti mu mirembe gyonna obubaka buno mwe mwali obw'okuyita kubanga bwali bwogera ku bakabaka na bafuzi naye biri babaako bwandibadde tebutuuse mu mulembe gwaffe singa bwaweebwa butereevu. Katonda kyava akkiriza ne bulyoka bujja mu lulimi olufaananako bwe lutyo bulyoke bukuumibwe nga tebutaataaganyiziddwa mu mirembe gyonna mwe buliyita okutuusa bwe bulisanga abo Katonda be yagamba Danyeri tebikka ku kitabo otekeko n'akabonero. Bangi abaleeyongera okumanya amagezi galyeyongera nti bino byenkulaze bingi si bibyo Danyeri. Gwe bikka ekitabo waliyo abalibisanga nga byabwe ab'ekiseera mu birituukirira mu mulembe ogusembayo yeffe tusobodde okubisanga kubanga byalambikirwa mu lulimi olwo. Olw'ensonga eyo tosoma bigambo bino n'otya, tosoma bigambo bino ne weerayiikirira, tosoma bigambo bino n'ogamba obunnabbi nze bwantama, obunnabbi nze nabukoowa, obunnabbi nze seetagana kubuyiga kubanga bizibu. Osoma nsolo simanye biki. Olulimi olwo Katonda yakkiriza lwe luba lubikkulirwamu obubaka buno ku lw'ensonga ze mba nnyonnyodde. Era ke mmaze okuzibannyonnyola Katonda yali mutuufu ate wa mazima okuwa Danyeri obubaka obw'ekiseera kyaffe okuyita mu bubonero. Olw'ensonga eyo obubaka buno tebwaleetebwa mu bubonero bubeere buzibu nnyo nti omusumba yekka yabutegeera. Waliyo abantu abawamba okutegeera kw'obunnabbi ne kuba mu bo kati bo ne bafuuka ensulo ey'okubuvvuunulira abantu. Bamaliriza bavvuunudde ne be batateekwa kuvvuunula olaba bagasseemu n'endowooza zaabwe. Bawulirayo olutalo Russia erumbye Ukraine olunaafuna waaluteeka mu kubikkulirwawe n'afunayo olunyiri n'essuula. Bw'atunulira Pulezidenti Museveni nga pulezidenti wa 7 lunaku olw'omusanvu 2027 agenda obigatagata nga bikwataganamu awo n'afuna olunyiriri nabyo waabissa. Enjala bwegwa n'emuluma nnyo ate nga n'abalala ebaluma nga nakyakikwata ng'afuna olunyiriri wa kinyiga. Covid bwajja natta abantu bangi nga naye amukwata ng'afuna wamuteeka mu kitabo kya Danyeri. Ebigambo bino bye twogerako si bikusike, bikusike eri abo bokka abateetaaga kubimanya. Naye eri abo abalina omutima omwanjulukufu ogwetaaga okutegeera eddoboozi lya Katonda bonna kibagwanira okutegeera obubaka obulimu kubanga bwabwe ate si bwabwe bokka naye abo abantu abalala bonna. Ensonga lwaki tubiyigako olunaku olwaleero. Obubaka buno buli mu Danyeri essula ey'omusanvu paka ku y'e12 bwali bugendereddwamu Katonda okusobola okujjanjaba nnabbi
gwe bayita Danyeri ng'amutaasa okuva mu ndowooza enzibu, ate nga tataasa ye yekka naye naffe ng'atutaasizaamu. Danyeri nga nnabbi, obuwangwa bwe yali mu Yudaaya okuva mu buto bwe okutuuka lwe yatandika okuweereza Katonda, yalina by'amanyi ebinywezeddwa mu bulamu bwe ebitasobola kuvaamu, kyetuyita indoctrination. Kwe kuddira mu muntu ne bamuteekamu ekintu newankubadde nga talina wakisomye, newankubadde nga talina bwakinnyonnyola, newankubadde nga talina wakijja, newankubadde nga n'abakimugambye tebasobola kukinnyonnyola, n'akitwala nga kituufu era nga simetefutefu kukifulumamu. Ng'ensi bw'ebeerawo ne bagamba bannange okubatiza abaana abato tekulina lunyiriri mu Bayibuli, tewali n'omu yabatizibwa nga muto. Naye eyo si nsonga. Omuntu gwe basizeemu ensigo eno newankubadde talina wakijja, tukyabuuza ensi n'olwaleero okusinza ku lunaku lwa Sande nga Sabbiiti kyava wa? Tekiri mu byawandiikibwa, tewali yakikola, tewali yakiyigiriza, tewali we tukisoma. Naye tekigaana nsi yonna kusinza ku olwo. Eri indoctrinated, eyonse ku kintu kyetasobola kwasimula kuvaamu. Temulowooza nti ekizibu ekyo kyali kyakukwata nsi ya leero lwokka. Ekizibu ekyo kyakwata ne Danyeri. Danyeri mu buzaaliranwa bwe yakuzibwa ayigirizibwa ti Katonda gwaweereza wansi emu. Aweereza Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo, eyalagaana endagaano ne Dawudi okubeera Katonda w'eggwanga lyabwe lyokka emirembe n'emirembe, era buli ayagala okumusinza alina kufaanana bo. Danyeri ono ali mu bunyage, amanyi nti endagaano Katonda yagikola n'Abayudaaya bokka, era amumanyi nti ye Katonda atula ku lusozi Sayuuni ewaabwe, era bw'ovaayo n'otabeera ku lusozi olwo tosobola, tolina ngeri gy'osinza. This is indoctrination. Ayingiziddwamu okuyigirizibwa. Olaba naye baawera okusinza ne bagamba nti buli muntu yenna asinza kimugwanidde kusinza kabaka Daliyo yekka. Danyeri bwe yatuuka okusinza, bwe yaggula amadinisa, yatunula Yerusaalemi, yakuwa gy'ali. Lwaki atunula Yerusaalemi? Aliisiddwa ti yakuwa ali mu Sayuuni. Balina we baamusibira, balina we baamukwatira. Yafuuka Katonda wa ggwanga limu waabwe bokka. Kaakati mu kubatwala mu bunyage, Katonda bw'atuuka okubikkulira Danyeri mu bubaka bwe tugenda okuyigako mu ssula ey'omusanvu tuusa ku lw'ekkumi n'ebbiri, Katonda asomesa nnabbi ng'ate asomesa naawe. Mu bubaka buno obw'ekitabo kya Danyeri, Katonda yeebikkula yekka okubeera ow'ensi yonna. Mu bubaka bwe tugenda okuyigako, Katonda akutula enjegere, breaking chains. Katonda akutula enjegere ezaali zimusibiddwamu n'endowooza y'Abayudaaya. Katonda yeenunula okuva mu busibe eggwanga erimu mwe bwali bumutadde. Katonda yakozesa obusibe bw'Abayudaaya ye yennyini okwejja mu busibe. Baliyo abali wana basibye Katonda, bamutadde mu busibe. Balowooza waabwe bokka, balowooza awulira bo bokka, balowooza ayagala bo bokka. Kyangu nnyo okubeera omu Adventisiti n'olowooza nti Katonda wuwo wekka, era n'olowooza gwe wekka gw'ategeera, era n'olowooza gwe wekka gw'ayagala. Ekyo kiba kuddira Katonda n'omusiba enjegere n'omuteeka mu mbeera nga tasobola kwerwanako. Katonda tabangako Abayudaaya bokka, Katonda yaliwo abantu bonna. Mu bubaka buno bwa Danyeri bwe tugenda okusoma, Katonda yali ayigiriza Danyeri ti siri Katonda wammwe, siyinza kuziyizibwa nsalo. Teri kintu kyonna ekiyinza okunziyiza okubeera Katonda w'omuntu yenna. Kyava eyogera ne Kaabakuuku n'amugamba nti omuddu wange Nebukadduneeza ajja
Kabakuku n'abuuza ekibuuzo wante wali bwenkanya Nebukadduneeza omusajja atali mukomole, omusajja asambirira yeekaalu, omusajja asinza ebifaananyi, omusajja aweereza bakatonda abatamanyikanga. Katonda ayinza atya okwogera nti muddu wange? Katonda agezaako okukwata ku bwongo bwa nnabbi Kaabakuuku okumutegeeza ti nze Katondawo era nze Katonda wa Nebukadduneeza. Ekyo kyali wala nnyo n'okutegeera kwa nnabbi Kaabakuuku, era n'anoonya n'obwenkanya bwa Katonda mu kigambo ekyo. Katonda y'omu. Ku mulembe gwa kabaka Yosiya, Neko Omumisiri bwe yamuwandiikira ebbaluwa n'amugamba nti ndeka mpite mu nsi yo, toteekawo ojje kunnwanisa, ŋŋenda kulwanisa Bababulooni waggulu eri, kubanga bali ku Southern Offensive. Kabaka bwe yafuna ebbaluwa ng'erimu ebigambo ebigamba nti Katonda yakuwa antumye nze Neko ŋŋende e Babulooni, aga tekisoboka. Katonda ow'eggulu n'ensi yakuwa owaffe. Ayinza atya okugenda mu Misiri aleete Falaawo asinza ebifaananyi mbu y'aba alwana nga nze ndi wano ŋŋenda kukuteega, era bwe yamuteega teyavaawo. Kyali kizibu nnyo okunnyonnyola Omuyudaaya ti waliwo omuntu omulala yakuwa gw'akozesa okusinga ye. Kati bino tebyakomako abo babiri be mbabuuliddeko bokka, Kaabakuuku ne Yosiya ne Danyeri yabirina, nammwe mubirina. Katonda nga mwamweza wamuwa aba Seventh Day, mweka mwe mutegeera, mweka mwe baayagala, mweka baafaako, ne mwezimbako olukomera mu bulamu, ne mulyoka mugoba abalala bonna abatafaananya ndowooza yammwe, ne mubalangirako okufa. Kali Katonda ayogera ne Danyeri amugamba nze Katonda w'abo bonna abasigaddeeyo. Enjawulo eri emu tigontegedde nnyo, naye singa otegeera nti nze Katonda w'abali ojja kumenyaamenya ebisenge, nabo baggulirewo oluggi bantegeere. Ekyokubiri, Katonda kyayogera ne Danyeri mu bubaka buno obw'essula ey'omusanvu. Ategeeza Danyeri ebigambo bino amwebikkulira nga ye yakuwa alokola. Ekigambo ky'Olwebbulaniya tukiyita Yesushuwa, omuva ekigambo Yoswa oba Yesu, Jehova oba Yahweh saves, yakuwa alokola. Mu bubaka buno bwe tugenda okusomako, Katonda agenda kwebikkulanga Masiya. Mu bubaka buno obw'obubonero, Katonda yali annyonnyola Danyeri nti si mulokozi wa ggwanga lya Isirayiri lyokka, naye agenda kubeera mulokozi wa nsi yonna. Danyeri okuva mu buto bwe nga bamuyigiriza ti Katonda afa ku Bayisirayiri bokka, era ly'eggwanga lye lyalokola. Era ng'akimanyi bulungi ti newankubadde bali mu bunyage, olunaku lumu Katonda agenda kubalokola. Bwe tunaatuuka ku ssula ey'omwenda tujja kuyiga nnyo ku ekyo. Danyeri bwe yasaba n'agamba Mukama, tuzzeeyo ewaffe, bwe tuba twakusobya tuyambe, tusaasire, tuzzeeyo, ffe twagala kuddaka. Danyeri n'asaba n'asiiba wiiki 3 ng'anywa buli mazzi, n'akala, n'akogga. Katonda n'aleeta okwolesebwa n'amulaga nti mmwe Abayudaaya ku pulaani yange ey'emyaka gye nnina mulinako 49 gyokka. Siri Katonda wammwe mwekka nedda, ndi Katonda wa nsi yonna. Pulogulaamu yange ey'okuzzaayo abantu siri mu nteekateeka za kuzza Bayudaaya waabwe kyokka, naye ndi mu nteekateeka ez'okuzzaayo ensi yonna mu bwakabaka bwange. Ekyo Danyeri kye yali yeetaaga okumanya. Bamusiimuula buwongo, naawe nsaba busiimuuke. Otegeere nti Katonda alina enteekateeka nnene, si yakubeeza bulungi ku nsi wano kyokka. Mulimu abantu abasaba essaala ez'okubabeeza wano. Mukama mpa abaana abalungi bukizoke, kubanga abaana balungi si bwe kiri bannange. Mukama mpa abaana balungi, Mukama mpa omwami, Mukama mpa ettaka, Mukama mpa amayumba. Waliwo n'asaba essaala ng'asaba ebyo byokka nga tasabaayo birala. Oyo obwongo bwe bufaanana obwa Danyeri. Tosabanga ssaala za kubeeza wano wokka, kubanga Katonda gw'osinza alina enteekateeka empanvu eri obulamu bwo n'okukubeezaawo, ennene, ensukkulumu, eggulumira okusinga n'ebyolowooza by'ayinza okukugabira, ekutuusa mu bulamu obw'emirembe n'emirembe. So as you pray for this life, make sure that you pray more
for life 5. Naawe oyinza okuba nga olina ebirowoozo ebimpi nga bikoma ku bulamu buno bw'osabira, mpa bino Mukama nnyamba ngendeko ebuwalabu nange nkole myaka 4 nkomewo nezimbirayo akayumba, mpa bino. Kituufu, naye byonna by'osaba bitono nnyo ku nteekateeka ennene Katonda gy'alina. Kakati Danyeri ekyo yali takimanyi. Ensonga ey'okusatu, obubaka buno bwali bugenda kubikkulira Danyeri awamu naffe abaliwo nti tusinza Yakuwa eyakola naffe endagaano etegenda kuggwaawo. Tugenda kusoma mu bubaka buno obuli mu bubonero Katonda yebikkulenga Katonda alagaana endagaano. Endagaano eno ng'egamba teriyo kintu kyonna ekiyinza okunzijja ku muntu emirembe n'emirembe. Danyeri yali amanyi nti Katonda waabwe bokka era anyeredde ku Bayisirayiri bokka. Katonda agamba ndi w'abantu ate nalagaana nabo endagaano eteriggwaawo, teri kigenda kunjawula nabo mirembe na mirembe. Kati obubaka buno butubikkulira Katonda oyo akola endagaano n'abantu. Obubaka buno Katonda yali yebikkula nga Katonda ataggwaawo, ayitibwa Alufa era Omega, oyo amanyi enkomerero ku ntandikwa, asobola okunyumya ebinaabaawo enkya nga biringa ebyabaddewo jjo. Mu bubaka buno Katonda alaga Danyeri ti Isirayiri gyeraga ndabayo, Yuda gy'alaga mmanyiyo, mwatwalibwa mu bunyage nga ndaba, mugenda kuvaayo era mmanyi di nawa naani anaabajja mu bunyage. Beera mukakafu tebiseerawo byonna eby'omu maaso n'eby'eggwanga lyo n'eby'ensi yonna biri mu ngalo zange. Ekitabo kya Danyeri bw'omala n'otegeera ebintu ebyo ebina, kyekikifuula amawulire amalungi eri buli akiyiga. Kibi nnyo okusoma obunnabbi ne bufuuka amawulire amabi eri obulamu bwo. Bantu bangi nnyo abasoma obunnabbi ne bufuuka amawulire amabi gye bali, ne bumaliriza okuyigirizibwa nga tayagala na kulinnya takisi kubanga ayinza obutatuukaka, ne bumalirizibwa okuyigirizibwa nga tayinza kuyita ku kigo ky'abafaaza kubanga yandibanga akisemberedde musajja n'abukayo n'ejjambiya banga nsolo. Obunnabbi bwe mubuyiganga ne butaleeta mawulire malungi, ne butaleeta ssuubi, ne butabikkula Katonda nga bwali ow'ekisa n'okwagala eri obulamu bwaffe, mba muyize bwa bwereere. Mu ssula ey'omusanvu okutuusa ku ye12 tugenda kumala obudde bwonna nga tunnyonnyola kiki Katonda kyeyeebikkulira mu bubaka obuli mu kitabo kya Danyeri. Tugenda kuba tetunnyonnyola birooto na kwolesebwa, tugenda kuba tunnyonnyola Katonda ow'ebirooto ebyo n'okwolesebwa. Kubanga bwe tutegeera ebirooto n'okwolesebwa ne tutategeera Katonda yeebikkulira mu birooto ebyo nakwolesebwa, we have missed the mark. Baki bava bamaliriza okuyiga obunnabbi nga balya muddo, balya nnanda, n'agiteekako enva kalanda lugo, kakati eyo emmere n'enva. Abantu bava bamaliriza okuyiga obunnabbi nga balya muddo. Abantu bava bamaliriza okuyiga obunnabbi ne bagenda ne beekweka mu mpuku ne balekerawo n'okusalako ebirevu. Abantu bava bamaliriza okuyiga obunnabbi ne beeyawula ku kkanisa. Abantu bava bamaliriza okuyiga obunnabbi ne batondawo ebibinja ebirala ebijja abantu mu kkanisa bagende babulira eyo. Ekiddira abayizi b'obunnabbi okutabuka okwenkanidde awo kubanga amaaso gaabwe tegali ku Katonda wa bunnabbi, gali ku bubonero bwa bunnabbi. Katonda teyabikkulira Danyeri ngo nampologoma. Danyeri ategeera ennyengo. Danyeri ategeera empologoma nedda. Yabimuwa Danyeri ategeere ye okuyitamu ebyo. Ebbanga lye tugenda okumala nga tuyiga obunnabbi ekyokka kye tugenda okubeerako, era tunaagenda obumaliriza ng'otegedde nnyo Katonda w'obubonero obwo. Kubanga bw'onaamutegeera ojja kuba osikowalinze
mu kiruubirirwa kya Katonda mu kubikulira Danyeri obubaka obufaananako bwe buti. Olw'ensonga eyo tugenda kwogera ku Danyeri essula ey'omusanvu. Naye tulina okumanya bino wammanga nti engeri gye ŋŋenda okunnyonnyolamu amakulu g'obubonero buno si buli omuntu bwannyonnyola. Buba bulimba bw'amaanyi gwazze okuyiga olwaleero akawungeezi okulowooza. Ti buli muntu yenna ategeera ebintu bino nga gwe bw'obitegeera. Ekyo kya bulabe nnyo nnyini ddala. Era be bantu ababuulira enjiri ng'alwana. Oli n'agaana okutegeera obwadiventisi n'ajula omukuba ekikonde. Oli n'agaana okutegeera Sabbiiti n'eriiso ne limumyuka n'ajula omuli awo. Kubanga mu bulamu bw'alowooza ti buli muntu ategeera nga ye bw'ategeera. Nedda. Tulina amakubo ga mirundi esatu. Abantu babayita okunnyonnyola obunnabbi n'amakulu gaabwo. Lwaki mbyogera bino? Ti bwe munaasanga okunnyonnyola okulala, omanyi mbeera ku intaneti okwo. Temusaafinga buli kimu information yonna nejja nga bw'owulira bwezze n'osoma busomi nga tosengejjezza. Tulina engeri za mirundi esatu enkulu obunnabbi mwe buyita okunnyonnyolwa amakulu gaabwo. Ekkubo erisooka babayita ba preterists. Bano bannyonnyola obunnabbi ng'ebintu ebyayita ebyedda. Era bo tebakkiriza nti obunnabbi okuggyako essuula ezisembayo ez'ekitabo kyakubikkulirwa ezoogera ku nsi empya, tebakkiriza nti mu mulembe gwe tulimu kati ebigambo ebyawandiikibwa mu bunnabbi bwa Danyeri ne kubikkulirwa birina amakulu gye tuli. Byayita ne biggwa mu kiseera kyabyo tebitugasa. Era okunnyonnyola okwo kuwanirirwa nnyo Ekereziya Katulika. Era ewaawe Danyeri ne kubikkulirwa tebibagasa. Abalala abannyonnyola obunnabbi ab'ekitundu ekyokubiri bayitibwa ba futurists. Abo bannyonnyola ebitabo by'obunnabbi ng'ebiri mu maaso. Bakubisa nnyo ennaku z'obunnabbi n'olunyiriri. Peetero bwe yawandiika n'agamba nti eri Katonda olunaku lumu lulinga emyaka 1,000 n'emyaka 1,000 lwe lunaku olumu. Baba bannyo obunnabbi bagamba nti buli mu mitwalo na mitwalo gya myaka okuva we tuli. Olwekyo ffe abaliwo olwaleero okuggyako essuula esatu ezisooka ezakubikkulirwa, ebisigadde byonna si byaffe, tebirirabika nako, tebiribeera mu kiseera kyaffe. Era bwe baba bayigiriza obunnabbi si kitundu ku bubaka obw'omulembe guno. Abookusatu abannyonnyola obunnabbi babayita ba historist. Bano kwe kunnyonnyola okwakasinze okuba okw'amaanyi. Era naffe abadiventisti abannyonnyola obunnabbi okuyita mu kkubo eryo tukiyonka okuva ku bazza b'ekkanisa obujja be tuyita ba reformers. Abazza b'ekkanisa obujja be baatandika okunyweza ensonga nti ebintu byonna ebiwandiikiddwa mu bunnabbi bijja bituukirira okusinziira ku ebyo ebibaawo. Era mu nkola eno tukkiriza nti okusobola okutegeera obunnabbi tulina okusoma ebyafaayo, ne tusoma n'ebiriwo kati, ne tusoma n'ebirijja. Era mu nkola eno tukkiriza nti tuli mu kiseera kya bubaka buno, n'abaaliwo baali mu kiseera kyabwo, n'abalijja bagenda kubeera mu kiseera kyabwo. Era mu nkola eno tukkiriza nti buli ekibaawo kiba kirina kye kigenda okuzannya mu kutuukiriza obunnabbi. Kati ezo enkola ssatu ati gwe alondawo gy'ogoberera. Naye abadiventisti olw'okuba tweyubula kuva mu bazza b'ekkanisa bujja be tuyita ba protestant reformers, naffe twayonka eyo gye tukozesa.
olw'ensonga eyo ekyo kifuula obubaka bwa Danyeri okubeera obubwo, okubeera obwakati. Ani ne kituleeta okukkiririza mu byafaayo y'ensonga lwaki nga ngenda okunnyonnyola amakulu g'obubonero obuli mu kitabo kya Danyeri ngenda kukozesa ebyafaayo kubunnyonnyola, kubanga enkola mwe tuvuunulira bwetyo bwegamba. Olwekyo bw'olaba nga nkozesa ebyafaayo okunnyonnyola ekitabo kya Danyeri, manya nti ba historist bwe tukkiriza. Njagadde nkikooneko kubanga ojja kusanga enzivuunulo endala nnyingi ku kintu kyekimu. Kati togenda kwebuuza kubanga omaze okukitegeera. Nange tojja kumbuuza lwaki nzivuunula bwento kubanga nkubuulidde lwaki bwento bwe ngenda okuvuunula. Olw'ensonga eyo tewaabawo kitugaana otwala mu maaso gaffe mu kiseera ekitali kyawala mu kitabo kya Danyeri essuula ey'omusanvu. Era njagala tubikkuleyo, tugenda kuyigayo si bingi kubanga olwaleero tutandika butandisi. Olwo ate Friday jja twongere ogaziiza ddala, naye enyanjula eno mbadde njeetaaga nnyo nnyini ddala eri abagenda okungoberera mu kusoma ekitabo kino ekya Danyeri. Danyeri essuula ey'omusanvu ennyonnyola ensolo ennya, ate n'ennyonnyola akayembe akatono akewuunyisa. Essuula eno ey'omusanvu eraga nti Katonda ow'amaanyi era ow'obuyinza ayitibwa omukadde eyakamala ennaku ennyingi, awamu ne Kristo we ayitibwa omwana gw'endiga, nga bwe bagenda okusala omusango eri buli alina omubiri. Ate oluvannyuma obwakabaka bwonna obuli ku nsi babuzingeko, wateekebwewo obwakabaka obw'okufuga nga bulimu abatukuvu emirembe n'emirembe. Ekyo kyokka kyekiri mu ssuula eyo. Era Katonda kyayagala Danyeri ategeere mu ssuula eno nti obufuzi obugenda okuddako nga naye amaze okuvaawo bugenda kukola bingi, naye enkomerero ya byonna si bwakubeerawo kiseera kyonna. Omusango gwa kusalibwa, ababi bazikirizibwe, abatuukirivu bayimirire nga beesigwa era basikire obwakabaka bwa Katonda. Kati eyo essamali y'essuula yonna. Era bw'omaliriza essuula y'omusanvu nga totegedde ekyo, oba ogisomye naye nga togifunyeemu. Bw'osoma olunyiriri olusooka mu ssuula eno, mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Berusazza kabaka w'e Babulooni, Danyeri n'aloota ekirooto n'omutwe gwe bwe gwayolesebwa ku kitanda kye. N'alyoka awandiika ekirooto n'ayatula ebigambo nga bigattibbwa wamu. Kuno kwe kwolesebwa okwasooka Danyeri kwe yafuna. Yakufuna mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Berusazza kabaka. Kimanyi bulungi nnyo kirooto ekimu ku ebyali bisinga obuwanvu Katonda yakiwa Nebukadduneeza mu Danyeri essuula ey'okubiri. Era Katonda yasalawo okukozesa ebirooto n'okwolesebwa ng'ekkubo ery'okwogera n'abantu mu kiseera ekyo. Kyenjagala mmanyi kiri kimu, Katonda alina amakubo mangi mwasobola okuyita okwogera n'obulamu bwaffe, naye yalondawo liriwo erisinga okubeera most effective. Waliyo abantu abalowooza nti bw'aloota ebirooto wanjawulo. Mulimu n'abasumba, njogera ku bali abafere abalina amakanisa agazimbiddwa ku birooto. Mulimu ne gwe nalaba nga yabeera mu kwolesebwa, abagobezi ne basigala nga basaba, alina akasenge gy'ayingira. Kati abasigadde wano abaweereza ne bategeeza ekisibo tebananga omusumba waffe kati ali mu kwolesebwa, mumugumiikirize. Oba n'ayingireyo n'alya ffene, oba n'ayingireyo n'anywa ku mazzi, oba aba akooye simanyi. Naye bw'afubutukayo abazze n'okwolesebwa. Era bw'avaayo ng'atandika siga mitwalo 5 Mukama ndaze kukwolesebwa nga buli asiga ensingo esukka emitwalo 5 emikisa gigye. Tewaliiwo nsonga yonna efuula kwolesebwa na kuloota kyanjawulo okuva ku nkola endala.
ezimu ku nkola Katonda ze yakozesa okwogera n'abantu, abamu yabasindikiranga bantu bannaabwe, eddoboozi ne liyita mu bantu abo ne libatuukako, abo bannabbi. N'abalala abatono tusomako mu Bayibuli nga Yesero bwe yagenda eri Musa. Abalala yayogera nabo ng'ayita mu birooto, abalala mu kwolesebwa, abalala na ddoboozi lye yennyini, abalala kuyita mu kwakirwa. Ekyo ekisinga okulabika leero. Gy'osoma Bayibuli, Omwoyo Omutukuvu n'akola kituyita illumination. N'osoma Bayibuli okuyita mu by'osomye, Omwoyo n'abiteekamu omusana ne gukwakira. Era gonna makubo ga Katonda ag'okwogera n'omuntu. Teriiyo lisinga ddala. Era totiisatiisa bantu. Nze ndoota, nze funa okwolesebwa, Mukama yandabikidde. Teri gw'osobola kuteeka mu katimba n'otiisatiisa. Kubanga buli kkubo Katonda ly'aba asiimye okukozesa libeera kkubo lye. Temulimbibwanga ng'abantu abagamba nti bayoleseddwa kati olwo banjawulo. Temulimbibwanga olwaga nalose ebirooto byange, mulimu n'abaloota nalowooza wanjawulo. Waliwo yawa obujulirwa Musumba, nze bannange ndoota ebirooto, ate buli kyondoota kituukirira. Oba ndi wanjawulo Musumba? Nze buli kyendoota teri byanjawulo. Ng'oli mu tulooto n'oloota, tolina njawulo na bataaloose, era tolina gw'otiisatiisa. Eyasomye Bayibuli n'aluŋŋamizibwa, eyasomye lesoni n'aluŋŋamizibwa, naawe yayoleseddwa. Mwenna Mukama yayogedde nammwe, era temulina njawulo. Kale nno tobeeraawo n'okaka Katonda abeeko n'enkola gy'akolamu ey'enjawulo okukwolesa. Waliyo ababeeraawo n'enkola ey'okwolesebwa, waliyo ababeeraawo n'enkola ey'okwolesebwa n'okugisaba n'agisaba, n'agamba nti Mukama njolesa, Mukama mpa ku birooto. Katonda yamanyi engeri gy'anaayogera naawe, era togezaako n'olowooza nti ogenda muwe ekkubo mw'anaayita. Kkiriza bukkiriza ayite mu lyonna. Naye eri Danyeri yayita mu kkubo eryo. N'alyoka amuwa ekirooto ekiwanvu okuva ku lunyiriri olwokubiri okutuusa ku lunyiriri olw'14. Danyeri n'ayolesebwa ebintu eby'enjawulo mu nnyiriri ezo. Olwokubiri, Danyeri n'ayogera nti, natunuulira mu biro ebyo bye nayolesebwa, era laba empewo ez'omu ggulu ennya ne ziwamatuka ku nnyanja ennene, n'ensolo nnya ne ziva mu nnyanja ne zirinnya ezitafaanana zokka na zokka. Ey'olubereberye yalinga ng'empologoma, ng'erina ebiwawaatiro ng'empungu. Natunula okutuusa ebiwawaatiro byamaanyibwako, n'eyimusibwa ku nsi, n'eyimuzibwa n'ebigere bibiri ng'omuntu, n'eweewa omutima ogw'omuntu. Ensolo esooka yali mpologoma, ng'eriko ebiwawaatiro bibiri. Oluvannyuma n'eyimusibwa ku bigere n'eyimirira ng'omuntu, n'ebiwawaatiro ne bimaanyulwako, n'eyogera nga muntu. Era laba, ensolo endala ey'okubiri yalinga nga ddubu, yali egulumizibbwa ku lubiriizi lumu, n'embiriizi ssatu zaali mu kamwa kaayo, amannyo nga gazikutte. Ne bagigamba bwe bati, golokoka olye ennyama nnyingi. Ey'okubiri yalinga ddubu. Oluvannyuma lw'ebyo ne ntunula, laba endala ng'engo eyalina ebiwawaatiro bina ennyonyi ku mabega gaayo, era ensolo yalina n'emitwe ena n'eweebwa okufuga, eyokusatu yalinga empologoma. Oluvannyuma lw'ebyo bye nayolesebwa, laba ensolo ey'okuna ey'entiisa ey'obuyinza, eyalina amaanyi amangi ennyo, yalina amannyo amanene ag'ekyuma, yalya n'emenyaamenya n'esambirira n'ebigere byayo, era teyafaanana ng'ensolo zonna ezaasooka, era yalina amayembe 10. Nakebera amayembe, era laba ne wamera mugo ejjembe eddala ettono, ne mu maaso gaali 3 ku mayembe ag'olubereberye ne gasimbulibwa ddala. Laba mu jjembe eryo mwalimu amaaso ng'amaaso g'omuntu, n'akamwa akoogera ebikulu. Ne ndaba okutuusa entebero zaateekebwawo, n'omukaddeyo akamala ennaku ennyingi n'atuula. Byambalo byali bitukula ng'omuzira, enviiri ku mutwe gwe ng'ebyoya by'endiga ebirungi. Entebe ye yali nnimi za muliro, ne bannamuziga baayo muliro ogwaka. Omugga ogw'omuliro ne gutiiriika ne gufuluma mu maaso ge. 10 n'enkumi bamuweereza, 10 n'obukumi bayimirira mu maaso ge. Ebitabo ne byanjuluzibwa. Ne ntunula mu biro ebyo n'eddoboozi ery'ebigambo ebikulu, ejjembe bye lyayogera
n'entunula okutuusa ensolo lwe yattibwa n'omubiri gwayo ne guzikirizibwa n'eweebwa okwokerwa omuliro. N'ensolo endala okufuga kwazo ne kuzingibwako, naye obulamu bwazo ne bwongerwako ebbanga n'ekiseera. Naye ndabamu ebe nayolesebwa ekiro, laba ne wajja omu eyafaanana ng'omwana gw'endiga, n'ajjira ddala eri omukadde yakamala ennaku ennyingi, ne bamusembeza mu maaso ge. N'aweebwa okufuga n'ekitiibwa n'obwakabaka abantu bonna n'amawanga n'ennimi bamuweerezenga. Okufuga kwe kwe kufuga okw'emirembe gyonna okutaliggwaawo, n'obwakabaka bwe tebulizikirizibwa. Okwo kwe kwolesebwa kwonna Danyeri kwe yalaba. Bye yalaba yabirabira mu bubonero. Kaakati ebyo byalabye birina amakulu mu byo, era ng'amakulu agalimu gakukulembera ffe okutuukira ddala ku kumanya awamu n'okutegeera. Bw'obanga oyagala okutegeera ebigambo bino, oteeka okumanya Danyeri essula ey'okubiri. Kubanga Danyeri mu ssula ey'okubiri Nebukadduneeza yayolesebwa, ne wayitawo emyaka 5 Danyeri n'alyoka afuna okwolesebwa kuno. Wakati w'essula ey'okubiri n'essula ey'omusanvu waliwo emyaka 5. Naye newankubadde nga waliwo gaapu ya myaka 5, ebiri ebyalagibwa kabaka oli byali byangu. Byuma, zaabu, feeza, kikomo n'ebirala byali byangu. Katonda yakikola bw'atyo kubanga yali ayogera na Nebukadduneeza. Kyava amuwa okwolesebwa kwayinza okumanya, kwayinza okutegeera, okufunziddwa ate nga si kukaluba okumanya. Naye mu ssula ey'omusanvu Katonda ayolesa Danyeri details, agaziya ebyo yamwolesa bye yalaga Nebukadduneeza mu ssula ey'okubiri. Lwaki abigaziya? Kubanga mu ssula ey'omusanvu Katonda tagenda kwogera ku bakabaka ba ku nsi, si ye concern. Mu ssula ey'omusanvu Katonda agenda kwogera ku ngeri obwakabaka buno gye bugenda okukosa abantu ba Katonda, ku ngeri obwakabaka buno gye bugenda okuyingira mu by'omwoyo. Mu ssula ey'omusanvu Katonda kyalaka Danyeri y'engeri obwakabaka buno naddala obwokuna gye bugenda okuyingirira Katonda n'enteekateeka ze eri ekkanisa. Yesu nga lwaki agaziya abimuwa mu bugazi byonna nga birina details, afunye ddala ekifaananyi ekituufu ekyaki Katonda kye yandibadde amuwa emyaka 5 egiyise. Olw'ensonga essula ey'okubiri n'ey'omusanvu tebirina njawulo, era tunaatunyonyera tujja kulifaalingako mu ssula ey'okubiri, kubanga nayo n'ey'omusanvu eraga obwakabaka obwo nga buddiringana mu mitendera ne mu nteekateeka ez'enjawulo. Danyeri bwe yamala okubyolesebwa, ebyawandiikwa bigamba nti nange Danyeri omwoyo gwange ne gunakuwala wakati mu mubiri gwange, n'ebyo omutwe gwange bye gwayolesebwa ne binneeraliikiriza. Ne nsemberera omu ku abo baali bayimiridde okumpi, ne mubuuza amazima g'ebyo byonna. Awo n'ambuulira, n'antegeeza amakulu gaabyo. Onyo lwe tugenda okukomako leero. Nga bwe nabategeezezza, Katonda agaba ebirooto n'okwolesebwa asobole okwogera eri abantu be. Ebirooto n'okwolesebwa Katonda bw'abikozesa, onyiirwe tusomye lutulaga ti Katonda bw'akozesa ebirooto n'okwolesebwa aba ajja kuvvuunula amakulu gaabyo. Ntera okufuna amasimu abantu nga bambuuza amakulu g'ebirooto ne ku WhatsApp nga bambuulizaako. Musumba naloose nga nnonda ssente naye nga ngezaako zikwata zeeyongerayo, ngezaako zikwata zeeyongerayo, ngezaako zikwata zeeyongerayo, natuukidde ddala n'engwayo mu kinnya nazo. Musumba sente tezigenda okunsuula ku buzibu. Katonda bw'akuwanga ekirooto, Katonda bw'akuwanga okwolesebwa, mulimu gwe okubuulira amakulu g'ebyo byakuwadde. Tegubangako mulimu gwa muloosi okunoonya amakulu g'ebyo Katonda byamuwadde. Soma mu byawandiikibwa byonna, teriiyo muloosi Katonda bwe yamala kuloosa na kwolesa. Kaakati ate ne guba egamba ne guba mulimu gwe okukimanya ekyo Katonda amuteerawo amakubo wagenda okuyita okutegeera ebyo byamwolesezza. Kale no bw'olootanga ebirooto byo ne gutandika okuba omulimu gwe okubivuunula
n'otandika n'okusoma obutabo bw'Oluganda obw'ebyafaayo. Bw'oloota ekyayi kitegeeza kufa. Bw'oloota ekire nga kiyita waggulu we kitegeeza tojja kusoma. Bw'oloota amannyo nga gavaamu kitegeeza ndi gw'obugaggamye. Bw'oloota amaaso abalala badduka ne bagenda eri bakulembeze b'amaddiini ne bafeera abo. Musumba naloose beraga nti wedde. Era bw'oba oyagala ekizibu kikuveeko ekyo ekirooto kitegeeza kikolimo. Togenda kuddamu kwata ku ssente, zigenda kuyita mu ngalo, ogenda kulwala. Ayogera ebyo ebiriwo era byojja ofuna. Kubanga teri muntu atalwala, era naye bw'olwala olaba ng'era olwala. Ani akola ssente zonna zaakoze n'azikozesa bulungi era ziyitako mu ngalo. Kali bw'amalirizzaawo okufumba n'alyoka agamba naye twetaaga okutula ebintu bino, twetaaga obbikutula mu linnya lya Yesu. Naye kati ogenda okukola, ogenda kuwaayo saddaaka ebitangirira. Saddaaka ebitangirira okusobola okubiwona bireme okutuukako, egenda kubeera ya mbuzi oba ya nte, naye osobola ogireetanga ssente mitwalo nga 3. Abantu bali mu layini bawaayo saddaaka bawone ebirooto ebibi, kubanga baddira omulimu gwa Katonda ne bagwezza, batambulira mu bulimba. Mukama bw'akuloosanga ajja kukuwa amakulu ge bwe kibanga ye yakuloosezza ojja kugafuna. Era bw'olootanga mugumiikirize, naye bw'olootanga n'otagafuna toyigga nnyo. Oyinza okuba nga mmere kubanga okooya ebiwaga olina mitawaanagyo mu bwongo naye nga teri byayogera naawe. Olw'ekyo mu bubaka bw'olunaku olwayo tugamba ti Katonda embikuzi w'amazima era yasobola okwaŋŋanga ebizibu ebitutawaanya. He will never disappoint. Buli kiseera ajja kubeerawo. Bw'osoma ennyiriri ze tusome 15 ne 16, Katonda n'ayanukula Danyeri n'asindika malayika n'ajja eri Danyeri n'amubulira amakulu g'ekirooto. Haleluya! Tolina Katonda abikkula ebyama. Tusinza Katonda atatuleka mu mbeera nga tutabuse. Tusinza Katonda atatulekera bibuuzo nga tabizzeemu. Nsaba olwaleero ng'oddayo Katonda oddeyo ng'omutaddemu obwesige. Tinga bwe yayolesa Danyeri n'amalirira okujja omuwa amakulu, naawe ajja kukuwa ebyokuddamu eri buli kibuuzo ekiri mu bulamu bwo. Manyi nti olina ebibuuzo bingi. Manyi nti olina by'obuusabuusa bingi. Manyi nti olina by'otunulira n'obyewuunya. Naye nina kyenkakasa tetusinza Katonda omulamu agenda okutuusa obulamu bwaffe ku buwanguzi. Haleluya! Nsaba Katonda oyo eyawa Danyeri amakulu g'ebyo byaloose, naawe akuwa amakulu g'ebyo bye weebuuza. Abeere ekyokuddamu eri obulamu bwo obunoonya amagezi nga tebugalaba. Danyeri bwe yatabulwa byaloose n'avunnama n'agamba nti Mukama neetaaga okubitegeera. Naye bw'obeeranga mu bulamu buno n'otabulatabulwa ebintu nga tobitegeera, tomanyi kyozzaako, tomanyi kiddirira, tomanyi kyogenda kukola, okkanga ku maviivi n'osaba Katonda oyo nga bwe yasindikira Danyeri malayika okumunnyonnyola, naawe ajja kukusindikira obuyambi akununule. Haleluya! Nsaba Mukama abawe omukisa. Nja kubasaba tuyimirire. Tugenda kutendereza Katonda n'oluyimba oli ku nnamba 10:68. Oluyimba namba 10:68. Kikumi nkaaga mu munaana. Lugamba lutya? Mututangirikira abayimbi anti Tamanya gafe, weva, itabu.
namani katufulie abantu Yesu mukiseera si kinene alikomawo nate bayita manya nange ndibawo Kitaffe omwagalwa tukwebaza nnyo olw'omukisa gw'otuwadde bwe tuliseewo nga tuli balamu. Nebala okwogera naffe okuyita mu kigambo ky'olwaleero. Ebyo ebyali mu Danyeri bitufuukira ekyokuyiga naffe abatuukiddwako enkomerero ez'emirembe. Kusaasira obunafu, obutali butuukirivu, endowooza embi n'ebyo byonna ebirabise mu ffe nga tebikuweesa kitiibwa. Otwerongooseze gwe wennyini, Ayi Katonda, otufuukire essuubi awamu n'omukisa mu bulamu bwaffe. Twetaaga okusonyiyibwa kubanga twonoonye nnyo. Twetaaga okutukuzibwa n'omusaayi gwo kubanga gwe gwokka oguyinza okutulongoosa. Kwata ku bulamu bwa buli ssekinnoomu afukamidde. Bangi abafukamidde beetaaga maanyi kuwangula mize mibi, Mukama bawanguze. Bangi abafukamidde beetaaga emirimu gyabwe okubeeramu omukisa, Mukama giteekeko omukisa kubanga gwagaba omukisa ogw'ensimbi. Bangi abafukamidde bayina endwadde ez'omubiri ezimu tebayinza zinnyonnyola na muntu yenna. Kwata awaluma ku buli kitundu eky'omubiri ekirwadde bawonyeze babeere balamu. Bangi abafukamidde bayina ebizibu eby'enjawulo mu balirwana baabwe ne mu bantu be bakolagana nabo. Nsaba nga neegayirira Mukama oteese ebigambo wakati waabwe. Bangi abafukamidde baweddemu amaanyi n'essuubi olw'embeera y'ensi eyongera okukaluba. Mukama nsaba obafuukire ekiddukiro. Bangi abafukamidde, Ayi Katonda, ekisa kyo n'okwagala nsaba kibabeere mu byonna. Tunyweze mu kukkiriza, tunyweze mu kkanisa yo, twebikkulire Ayi Katonda tukulabe, twongere okutabagana naawe. Tuwa amaanyi ageyongera mu maaso n'okubuulira enjiri n'okuweereza. Ekyenkomerero tuwa obuwanguzi bw'oliba okomezaawo obwakabaka bwo. Otusabe n'okwegayirira okuyita mu linnya ekkulu eryaweebwa omukisa erya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Anything about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Binginyo ebyo mu maso nijise Chaku abimpisamu